Basi niki. Ichena yosi. Ondakazaji. Mwana mwenge mwelele kuli mutwe. Yagambe twambale masika sonse mbere. Tonda wange. Bino bichimu. Okola seed this. Wetona na masika. Wala jimwelele kati unaoyogera bitingo ya tingo nye. Ogele ngatona. Wala jimwelele kwali ku mutwe nawe. President yatugamba tule kwambala masika. Maski. President Mwelele kati ko mwenge mwelele unayogera bichenge nemwego gukuli ku mutwe ogo. Kumachya nemisana amatwe bulo mwenge. Ateka nkubulire bwe kusanga awo. Ngani bankuse. Okubamba Nienda kukubemba oko. Omulungi okwatembera. Obulidde. Ayatwala omukono mpozi. Ogambye bwe kusanga waawo. Genda ukakusange okanzije Ayagala kufanga tola. Akusange okanzije. Labo musajja yati. Onkuyambeko. Nebona imuka ngenda kusekula. Ndakulo kukayo gwa mukono. Ogambye kukayo mugalo sigaze mikuko. Kanzije nkusange waawo. Manira. Wakala kulwana. Oya manye masirike. Omubayi n'omwenge onalwana otya muganda waawe. Yakukuba kwe. Wawa kulezo mango kwenye. Yakuwa kule. Ngambe bwe kusanga waawo mba nkuse. Kanzije. Bwe bakulimiza masirike oslamtiya. Wakugula kumangeke. Akasajja kagambe kagala kunzita. Ate masinike saagala kufa. Saagala kufa, sinagafa. Saagala kufa nze nkyayagala obulamu. Naye naye omwenge gwange nga nze nfuta. Ndeka sinagafa kambe wano. Ozaze kusanga mulambo za kusyalo. Zensinga magezi ndike semugezi wokusyalo. Temalala masika president ajja kuba kubira buweereza. Mandeka. Zuwana sige. Tekasula nsajja kusyalo. Osadde ojja kuba beera mbwe. Sigalawo akoboko. Sigalawo nzeka okoboko masinze mwana wa Paul. Abasumuna ate tekabagamba. Abeerawo